Bakuli sayo nyo, nga tukomyo mu kitundu kya fechi na ekyokusatu atera nga kye kijjo kusembayo nga tuterega ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka okukuba enkanamu mu 1999 era we twawummulidde nga bamaze okukuba endaalira atera nga n'ekigambo kimaze okwanjulwa mu lukiiko olukulu olwa Buganda awo enjagala ate tuve. Kakati nga bwe ngendi Kabaka ebibye si bya bulijjo. Katikkiro bw'amala okwanjulira eky'Obuganda yalina okusala entotto ebikozesebwa bigenda kuvaawa omuli ensimbi omuli ebintu n'enteekateeka egenda kubeera etya kati era bwe wayita akabanga n'alangirira nti ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi gw'omunaana 99 olunaku luliba lwa kutaano Ssaabasajja lwagenda okugattibwa mu bufumbo obutukuvu naye jjukira kugambye Muteesa nechwa bwe baali bakuba enkanamu baali na gavumenti ezisoloza omusolo ne Buganda yali tesoloza musolo Katikkiro n'agamba tugenda kukola ki omulembe omutenga tesoloza musolo tujyewo ensimbi tukoze tutya abamu ne bamugamba nti atutukira abantu sekinnoomu tugende tusaba abantu n'ebiringa ebyo ne Katikkiro n'agamba nti Buganda ngagga kubanga erina abantu Kabaka waffe tasabiriza naye omuntu yenna ayagala Kabaka ekinyegenyege gwe kinaakwata ajja kuleeta ensimbi tukole omukolo gwa Ssaabasajja Kabaka era Katikkiro yagamba Kabaka tasaba Kabaka teyegayirira Kabaka tasabiriza naye ekinyegenyege yenna gwe kinaakwata agenda kuleeta ensimbi mu Bulange tukoleki tukole omukolo gwa Kabaka mwana watu ekinyegenyege kyakwata abantu abantu sekinnoomu ab'olubungu n'ab'ekibungu ako kamanyi ab'olubungu n'ab'ekibungu ow'ekibungu yatannamera manyo ow'olubungu yakuusa aha makulu nti abakulu n'abato n'abavubuka n'abakadde ebika amasaza ebibiina by'obufuzi ebibiina by'obwannakyewa amakampuni amasomero amalwaliro n'ebiringa ebyo ng'abantu basimba olunyiriri wano baleese ensimbi ekinyegenyege kibakutte Kabaka akole embaga ye era basimbanga layini bano bavaayo bano bajja njagala okutegeeza waliwo omusajja omu bamuyita Kajoba yali wa UPC Kakuzi era ng'ayina obukulu eyo mu kibiina kya UPC naye omanyi ebyafaayo bya UPC ne obwakabaka bwa Buganda amase Kajoba Kajoba yali akulira olupapula lwa mawulire nga wa UPC okimanyi nti oyo yanyingiza mawulire kaakati Kajoba n'ekibiina kye kya UPC ekinyegenyege kyabakwata n'akukuta n'alumba eyali minisita w'abavubuka ekiseera ekyo oba yali mwogezi wa Kabaka olwaleero Katikkiro nanga nsaze magezi ki n'aba UPC baagala ekinyegenyege kibakutte baagala baleetere Kabaka ensimbi akole omukolo Katikkiro n'amugamba ati sole oweekitiibwa Mayiga ayita nafuka Katikkiro naga tewali buzibu Buganda eyaniriza buli omu era n'aba UPC baleeta wano kati nakikwewunyisa kiri kimu nti Kajoba oyo ate kitaawe entege y'omu ku basajja enkwatangabo abaatandikawo ekibiina kya KY Kabaka yekka kaakati munnange n'aba UPC baleeta wano abalango bajja abacyoli bajja abanyarwanda bajja abanyoro bajja bonna ne baleeta wano ekinyegenyege era okukkakkana kyensujjukira nga tonnatuuka mu kukkakkana nti ebiseera ebisinga Katikkiro yayimirirangaawo okuwankaaki n'atikkula era wiiki we yaggwangako n'atuwa obubaka nti mu wiiki muno abantu abakwatiddwa ekinyegenyege era gundi eyo pulojekiti yali ya kinyegenyege akaana akato essomero ndyerabidde kampuni za Coca-Cola zonna Pepsi Cola era okukkakkana ngu Obuganda obwo busonze essente emitwalo nkaaga egya ddoola mu budde obwo olaba obugagga nti bantu Ssaabasajja ayise bintu muku byamajanja wabimanya yali naye amajanja yali abalongo wanekitukute mukira yali abalongo naye yamuwenda yamenyawo eyamajanja
Eya muende anyenyesi by the way. Bangama te mbaga ya majanja. Okulagirira abantu nti embaga eliye. Bichira janti. Buli mustense ni batekanga mu mukira gwente. Anti Kabaka yaliko ku mbaga eyo. Sekabaka Kamanya. Sekabaka Kamanya wa bimomu nana. Yaliko ku mbaga eyo. Kyekigeeta okubeera eyenjawulo neyo yali abalongo yali abalongo eno yakubankana nebo batenda byakulya eno yakubankanamu eya muwenda yanyenyensi era embaga ya Kabaka yagatta Obuganda n'abantu ba Buganda ne Uganda era olina agamba nti omwoyo gw'embaga tetuguumuza Baganda tukole tuti mu kyasa ekipya nga tumaze okweraba nti tulina obumu obumu obuwulira Kabaka yalega n'engoma Buganda bumu we wao tituli nobumu tukola Obuganda obupya munsi kwegamba omuntu ye nage zako okwagala okujjawo obumu obu ate wa Buganda we wao okuva dina okutuusa okuva royali nya kunamulondo nokutuuka kati Buganda bumu Buganda bumu kakati embaga eyo babagatira Namirembe obutafaanagana ke embaga endala eza bulijjo olunaku lwali lwakutaano akasikiko natwasula tubinuka buli sitenseni yategeka akasiki akaayo buli gombolola gyeri yategeka akasiki akaayo enkumba naye abantu Buganda yonna abantu bakola obusiki obusiki obwenjawulo kakati ekiseera kyatuuka ate era kyenzijjukira mu kukola emotoka Linkoni eyatambuza abagole saajimanyanyi eyaweebwayo rabbi Sajja wa Kabaka Rabbi Mulondo. Ezekeri Mulondo. Emoto keyo tewali ya jirinyamu. No mugoba wayo mwela bidde, mwela bidde. Kakati eyo yali Linkoni, yali bajileta mugeri yanja olugendo okuvuga abagole. Na ye, saba sajja ya soko kutuka Namirembe. Yali agenda oba Nnabagereka. Yakerewa mukwe dakikanga asatu ne yamara natuuka. Oba yagala kumulumya na kumukubya mukuma meme. Kakati bwe babagatta yabagatta yali sabalabiri misere ekyo mpala nyinkoyoyo. Ngayambibwako n'abalabirizi abalala abava mu Buganda. Kyokka ne bannaddiini ku ludda olulala baaliyo ng'omutiibwa Emmanuel Kardinali Wamala. Yokimanyi nti kukinyegenyege omu ku baawaayo amakula Kardinali Wamala yawaayo embogo za kimote. Manyi lwaki yaziwaayo yaziwaayo nga kwe bagenda okwaliira mujaguzo kubanga ono awasa Kabaka yalina okutegeeza Kabaka munne mujaguzo nti Kabaka afunidde Obuganda Nnabagereka era Katikkiro Mulwanyammuli yaweereza ente namba no neki n'omwenge ogwakagonja mu lubiri lwa mujaguzo e Kabowa kuba mujaguzo mujaguzo Kabaka ow'e Kabowa yalina okuvugira Kabaka Mutebi akubye nkanamu era mujaguzo zavuga mu lubiri mujaguzo manye vuga musanyu ne mundaku ne yali sanyu gerere ate ero kukongerako kina masira agasinga agabase Kabaka abalala waliwo okuweereza ente buli masiro abazaana n'abaddu ba Kabaka abalimu basobole okweyagalira mu mbaga kati munnange embaga bwetyo neetekebwa tekebwa era bwe baava Namirembe baumulirako katono ku bulange abagole ne bagenda kutwekobe Kabaka okulaga Obuganda Nnabagereka ku bagenyi ab'enjawulo naye ebintu bibiri byenzijukira ku mbaga eyo kwaliko kutwe ku reception kwaliko Kabaka w'abazulu oli gwenda kugambye goodwill kwa zirini yajja yambadde mu buwangwa bwe era President Museveni yasesa abantu yagamba yakola bwati ono mbadde manyi mukala mojja kubanga wana bakala mojja betulina wano abatayambala ono yali ayambadde naye ne bamutaya nti ayambadde nga Kabaka obwo bwe buwangwa bwe nagamba awo nkitegeeza ekirala kya sigenda kwerabira Katikkiro Mulwanyammuli essanyu lye yalina yali ya mwoki wa gonja nga agamba nti Ssaabasajja omazeeko pressure era njagala enjogera egamba nti ontuuse Nalunga yatuuka jjuuko ekyuke egambe nti ontuuse Nnabagereka jjinda yatuuka Kabaka Mutebi ne simanyi lwaki enjogera eyo teyakwata bantu mu babiro okutegeeza omuntu ayagala ennyo munne nti ontuuse Nnabagereka jjinda yatuuka Kabaka Mutebi Kabaka bwe yava ku reception yalina ogenda eri mu kisaawe ky'ennyonyi kulimu ku by'otoyogeddeeko nti ku bantu abo abaali awo nange nnali olwo walitondaba
Kabaka alina okutwala Nnabagereka amulaga Obuganda eri awali abantu be musawe ky'ennyonyi era n'amukwata omukono n'amulaga abantu musawe ky'ennyonyi mu lubiri eri ewabeera Tabbulu. Wansawo kati wabeera Tabbulu baali basendawo ng'ennyonyi z'amagye zaagwangawo. N'amulaga Obuganda nti yuuno Nnabagereka ow'omusu Sulivia Najjinda. Ebimu ku bibala ebyava mu mbaga eyo ye mumbejja Katrina, Sara, Mirembe, Nachwa, Sangaliambogo. Yazali wanga nya July, Bidi Abidi Mugumu, St. Thomas Hospital, Elandani, Mugungereza. Era mumbe jawari, akuze, yamara name somo, Bugande mwenyumirizam. Tweyanziza nnyo tweyanzeege nandi agadde okubuuza ebyakeeki n'ebyaki naye obudde keeki yaliko amadaala 20 obudde bwe butuweddeko era buli w'eddaala lyayo n'olwekyo mu kiseera kino keeki yaliko amadaala 20 era buli ssaza baali w'eddaala lyayo buli muntu n'agabana naye kye namanya ku mbaga eyo bannange Obuganda tebusosola omuntu omu yagamba nti abantu batuule mu bika byabwe naye bw'ogamba nti mutuule mu bika Odongo n'omuteekawa Opiyo n'omuteekawa Rutagandalo n'omuteekawa ne bagamba abantu batuule mu masaza kubanga bonna bantu buli muntu abake saza lyaba Kabaka we wawo era ekyamazima ekirala kyenzijjukira nti tenti eyatuulibwamu abakungu ababagenyi ba Ssaabasajja Kabaka ab'enjawulo mu Uganda yali tebangawo we mulundi gwayo tenti y'ekika bwe kityo baje gye bayita ekigambo mega tenti lwe kyasooka era nga oba yava mu nsi ki kyenzijjukira nti we baagireeta yali ebalemye okuteekawo era ne bagenda ku American Embassy ne bajjayo abakugu kati abakugu abo abaleetebwa mwe mwali ne mugerwa Francis ate ngaoyo gwe nkombe enziro ku mugongo n'olwekyo sibula tugende abatuulize era abatulaba ngamba kimu nti Ayi Katonda kuma Kabaka Mutebi awangaale. Wow. Abalungi abatulaba sobola kusukka wano mukasa nabe nze mbadde ntereddewo okubatuusaako programu eno nga tujjukira emyaka 25 kasokedde nga Ssaabasajja Kabaka akuba enkanamu. Munnange Azizi Matovu abadde ku ludda olwa kamera so nga ate munnange omulangira Sean naye abadde ali ku ludda olwa kamera. Akira Namungera ate ya saze ebifaananyi songa ate abaddewo okulaba byonna ye mukama wange Reverse Solomon Fernandez tugamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.